Commonwealth okuvali jatandika mu mwaka gwa 2008. Australia yakategeka emizannyo gino emirundi etaano ng'ogwasooka gwali mwaka gwa 1938 ng'awa n'ekibuga Sydney kye kyategeka emizannyo gino. Kyatwali Australia emyaka emirala 24 okuddamu okutegeka emizannyo gino era mu mwaka gwa 1962 ekibuga Perth ne kirondebwa okutegekwa omulundi ogwokubiri. Omulundi ogwokusatu gwali mwaka gwa 1982 ekibuga Brisbane bukyategeka empaka ez'omulundi ogwo. Ekibuga Melbourne kyekyategeka emizannyo egya Commonwealth egy'omwaka gwa 2006 era nga guno gwe gwali omulundi ogwokuna ng'eggwanga la Australia litegeka emizannyo gino nga n'omulundi ogukyasembyeyo gwe gwa 2018 bwe gyategekeddwa mu kibuga Gold Coast. Canada yeddako n'ebibuga bina era ng'ekibuga Hamilton kyekyasooka okugitegeka mu mwaka gwa 1930, Vancouver n'ekigitegeka mu 1954, Edmonton n'ekigitegeka mu 1978, songa ate ekibuga Victoria n'ekigitegeka mu mwaka gwa 1994. Songa ate n'eggwanga lya Bungereza lyakategeka emizannyo gino emirundi esatu okuli ekibuga kya London mu mwaka gwa 1934, ekya Manchester mu mwaka gwa 2002 n'ekya Birmingham ekigenda okutegeka ez'omwaka guno.